okusinzira ku bayikuzi ba Zzaabu abadde bamusima mu kirombe kino ekisangibwa mu Bulamba mu disitulikiti Namayingo, poliisi yabaganye okuddamu okusima Zzaabu ssaako n'okubagobaganya okwamuka ekitundu kino. Ekirombe kino ekyogerwako kitudde ku yiika z'ettaka 10 era abalombe kyebagamba nti kijjuddemu Zzaabu nga baagala babaleke beenoonyeza ensimbi. Sawa bina batumivuwa mchirombe netuvuamu, netugende eka, tugende okuda, ebinya byabaana, baba maze kubisa ansula sansula babi, kwa itu kwenye okubi wanwensango, nga tulibulungi, embuzi tebaba kati abaana nga beyi ya bafunamu, nafu netufunamu abakade. Mabega kao, bagane batugarawu, batugambe mpukuza pezi susu zita abantu, ziwalwe mpukwe ya guamu netaka hau, batugambe mpukuzi guazita abantu zisimabubu. Amyuka speaker wa district Namayingo, Sharif Makoha, agamba nti bakkiriziganya na ky'abasirikale okuggala ekirombe kya Zzaabu. Tuisaba ba minister Nyamutoro, bwe yabanga ayitubinga, eide ayogere n'abalombe. Bwe yabanga minister Nankabirwa n'ayitubinga, eide ayogere n'abalombe. Tujja kuva mu kirombe, pakanga omuntu. Aidye ya tu addressinga ya wujize birowozo ya balombe. Government eveye tugambe nti munange banana Mayingo mukolebwe mutimebwe muti. A mukifo ky'okubeera nti maybe webeera nti ebinnya bye basima wamu nga biri wamu baba advising on how to do it ebirala bajja bi biwako omusenyu babizibe naye nga at least bajje. Omuduumizi wa poliisi mu buvanjuba bw'eggwanga ategeezezza nti nabo bakolera ku biragiro bya minisita obw'ebyobugagga obw'ensibo n'amasannyalaze. Nga nze eyaweebwa ebiragiro okuggala mpano Bulamba Gold Mining Site, ebiragiro ebyo nga biva mu Ministry ya Energy and Mineral Development. So omulimu gwange gwali mutono gwa kuteeka mu nkola ebindagiddwa okukola. Ku lukoma lw'essimu twogeddeko n'omubaka wa Pulezidenti Namayingo isaabire kulaba n'ategeeza nti abalombe bano bali baweebwa dda emyezi ebiri okwamuka ekifo kino kyokka ne balemerawo. So abaini kye muli kufunaku giwa illegally doing it. Gavumenti yonaiza kaiti muko bantu tulinirwa itu si wano. So baba yambye baba kwanti you are not stopped but suspended in the future ngebintu bitereye musobola okubeera mwakola ki mwakola emirimu gyaimu but suspended because embeera eriwo ne security teyikiriza bintu bino kujja mu maiso. Sandra Nabagala ne Gabriel Mukisa, BBS Terefayina, Gambuuze.